gutandise Matumbi budde gukutte ekizimbe ky'omugagga James Mutabaazi ekisangibwa ku kibanja 23 ku Luguudo lwa Nakivubo era bakubidde poliisi simu okujja okutaasa embeera okusinga emmaali y'abantu ebadde esaanawo. Poliisi weetuukidde ku ssaawa nga 10 ng'obudde busaasaana ng'omuliro gusaasaanye era bakoze butaweera okugutangira okukwata ebizimbe ebirala nga bwe bukeeredde ng'enguudo ez'enjawulo okuli olwa Nakivubo awagudde enjega luggaddwa ssaako zonna ezigatta ku luguudo luno gattako abasirikale abayiriddwa mu bungi ku luguudo Kyaggwe okulambika entambula y'ebidduka. Nengeera omanyi nti ebizimbe biri kumukumu naye nga era bali mu kukola ki, bali mu kuzikiza ebintu eby'Abachina byo biyidde ndibota ne spare parts omuliro gwo badde batandise okukola ki, okuzikiza ndibota ne spare parts ebintu byonna ebisinga eri bikutte omuliro. Shalita Namaka musuubuzi era y'omu ku bafiiriddwa Mmaali Bazirise bw'alabye emmaali ye ng'esaanawo era nga wano poliisi ezikiriza omuliro eyambiddwako amagye ssaako ekitongole kya Uganda Red Cross okutaasa obulamu bwe. Poliisi kigiwadde akaseera akazibu okwenganga omuliro guno olw'ekizimbe ekikutte okubaako amaduuka agatunda emipiira gy'emmotoka, sitoowa za butto, engoye ne sipeeya w'emmotoka omulala ssaako amayumba g'abantu mwe basula nga poliisi n'amagye obwedda balwana bwezizingirire okusobola okuzza embeera mu nteeko. Ekizimbe ekikutte omuliro kibadde kisingako sitoowa za ngoye ezakazibwako ez'endiboota era we ziweredde essaawa 4 ez'okumakya ng'omuliro gutabuse obwedda guzikira bwe gwaka era ebimotoka by'amazzi obwedda bigasombera kumuukumu kyokka nga buteerere. Abasuubuzi abakolera ku kizimbe ekikutte omuliro mu bunyiikaavu batubuulidde embeera nga bw'ebadde nga bakulembeddwamu Vincent Nyonyi Ntono atwala ebyokwerinda mu sawuliyaako B. Basulako era nga bafumbirako so tuteebereza okuba nti kyandibanga kirabika nti omuliro gwavudde ku kiyungu kyabwe twaliza awamu kubanga byonna tukyakola okunoonyereza naye nga we tubadde tukyayimiridde. Wetukoledde eggulire lino nga poliisi tennabakubaako kyetangaaza ku kiviiriddeko omuliro ogwo. Sessanga batte BBS Telefayina mu Kampala. BBS Telefayina